mukama waffe Kristo Yesu liyebazibwe aboluganda ba followers baffe ku YouTube channel yaffe twagala okubebaza olw'obuwanguzi bwe tutuuseeko obungi ennyo tubadde nga wano nga tukkiriza Katonda okubanga akola ebikulu mu bulamu bwaffe nga akyusa obulamu naye twagala okwebaza Mukama nti ebintu kucha neno bigenda kukyukira ddala nnyo naddala nti ebintu bigenda kweyongerera ddala okuba ebirungi ekisooka njagala okubebaza olw'obuwanguzi bwe mukoze mwe nga musubscribinga muvyo washinga nga munonya okulabanga chano yaffe ebako chefuka nange ka ndi musanyufu nnyo okubategeeza nti chano erimba subscribers 10 mwana plus so obwo buwanguzi bunene nnyo ensonga endala ne bolabanga myuse nnyo Mukama yatuwaddeyo kamera Canon 60D yeyo tujirina era yeno jola benkutte ekifaananyi kino kirungi kakati nno twafu omulimu nagwo gwayingiddewo mu manya ag'Omwoyo Omutukuvu abaagala obba kubira ebifaananyi n'okubakwatira zi video ez'emikolo oba bifaananyi bya mukolo bya birthday omulimu nagwo kati tugukola ate munnaye tunagikozesa ku channel kokka kamera nene nnyo so twebaza Mukama production nayo agenda kyukira ddala gambye ebintu bigenda kweyongerera ddala okuba ebirungi naye esala y'okumakya yegenda kusigalayo mu audio iyo tejja kuvaayo ejja kusigalayo mu audio kubanga ye ba live abantu betaaga okusabanga bali live yegenda kusigalayo nga etambulize ye emirimu gyayo munatusonyiwa wiki ewedde obuweereza bubadde butono nnyo twainamu enkungaana nakasongola twagenda okuweereza ne tutasobola kubanga tu ministeringa bulungi gye muli naye tugenda kuteekayo odiezo mu video nga tuzikozeeko bulungi software zitwafunye akola editing ebintu bigenda kweyongera ddala okuba ebirungi kakati omulimu gwagaziye ngenda kolayo video bantikira mukimanyi papa wamwe bamutikira kati ngenda kolayo video ngeranga byenkola byennasoma sigenda kunonya mulimu ngenda kuba bosi wange kubanga n'obuweereza buneetaaga yes ngenda kuba bosi wange era nzikiriza Katonda nti agenda kubeera wamu nange naye mbebaza olw'obuwagizi bwe mumpadde kambeka amannya g'abantu bemmenya nga ye mulaba abeerako buli video gyoteeka yagiraba waliwo Maria Kizza wabula gwe Mukama akuwa omukisa omulala Fulavia naawe tovaako Fulavia Jambo webale kyusa linnya n'ojjako Shafiga walio taddeko Shafiga oba Shafiga bichi naye Mukama akutuwera omukisa kuliko Peace Rutanji oyo naye tavaako abeerako nga atulaba Mukama akuwa omukisa Pepe Nansi Rumbi sagala nyodyo gereryo omusawo Pepe webale kubeerako banange n'abalala bangi sinza bamenya manya mwena nemba malayo Nola nakaye akuliko Nola ichanoyo erinya lye wateka ku gogo lya Nola nawe webale okubango ofollowinga YouTube channel yaffe abantu bangi ababeera ku YouTube channel eyo sisobola bamenya manya nemba malayo naye bemenyeka amanya jagala Mukama batuweera omukisa kamera yaze weri nenda leri mukubejja ngenda kola yo video nga njogera ku byenkola
kuba nabanti kide kati sese ekiddako kukola n'ebirala bingi. Mukama njagala abampeero omukisa mwebale obuwagizi bwammwe. Chano tulimba subscribers 10 eryo dala dunji kati olutalo oluzeeko twetaaga viewership aye twetaaga watch time na viewership eyo ekolebwa gwe nange mbwomala okulaba video n'ogitambuza esale webekoledde mira kotoje malira muweka sharinga video ne banno bafune mirako je wafunye nawe. So mukama njagala abampeero omukisa lero nyinza obutaba wanyo byawandiikibwa kuba obudde bukyali bwa kumakya ate nga twakava mu Morning Glory tusomye ekyawandiikibwa kibadde mu kitabo ekya ebyo mu mirembe ekyokubiri essuula ye 14 tuvudde ku lunyiriri olusooka nga tulaba Zeera bwe yalumba Arthur. Arthur yali alowooza amazeeyo nnyo. So nange njagalo bategeeza nti ba subscribers 10 ako ntandikwa. Bw'oteebaka kubanga Zeera ajja kutabaala na kakadde. So twetaaga millions and millions of subscribers. Channel yaffe esobola okubanga egenda maaso. Twagala kola TV kiroto kiri awo. Media ero genda tandika okubaka abantu abalala boolaba abazzeeko ku screen kuno naddala abantu abasinze okuwagira ekirooto kino nga bali Uganda nja kubakyaza mbaleeteko ku screen mubalabe sesanga badde nkwera bidde tonkoli mira satata sesanga Fredi Ashirafu byonna oli musiramu naye sebo osindise ekirooto kya Yesu gamba Yesu ndoko serero sesanga lero olokose amina Mutebi Joseph webale tata badde nkwera bidde ne gwe ne wenkuleka yotonyiga ne muganda wange Deriki sinza bamalayo muri banji ababera ku chano kuno njagala mukama abampeero omukisa ebintu bigenda kweyongera kubera birungi viewership je tunonya video zigende ko bulango tujja kuwebwa omukisa mu bintu bingi naye nga kyenjagala okugamba viewership gwagikola nze njikola ekintu bwe kikola mu omulimu kisheyalinge n'omulala akifune tutambulira awo mukama abanjagalire mbagala nnyo.